You can fool some people sometime, but you can't fool all the people all the time. This generation is awake. Nange nzikiriziganya ne Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ebigambo bino byayogedde. Osobola okusiriwaza abantu abamu ebiseera ebimu, naye tosobola kusiriwaza abantu bonna ekiseera kyonna. Ampuliriza, bino ebigambo bya His Excellency bijjidde mu kiseera nga tufunye amawulire agategeeza nti General Yoweri Kaguta Museveni yamaze dda okubeera ng'awa Pastor Aloysius Bujingo owa House of Prayer Ministries emmotoka kapyata empya. Obiwulidde? Ntandise bwentyo olunaku olwaleero nti ebigambo mwe mubanga muli eyo mukyesooza omusajja omuntu oba yafudde oba teyafudde oba yamusse oba teyamusse bamuwadde dde emmotoka empya bamuwadde yaki? Mu ngeri y'emu waliyo looya avuddeyo, looyo naza abuzaabuza abantu, avuddeyo olunaku olwaleero nga mu kifaananyi kyasiiga alaga nti abantu ba NUP basobola bulungi nnyo okubeera n'omukono mu kufa kw'abantu oluusi abakubibwa amasasi. Anokoddeyo jjajja Ichuli, byonna tugenda kubeera nga tubiwulira. Yaani ogenda kubeera ng'omutegeera bulungi nnyo. Olunaku olwajjo omusajja eyafiira mu district eyafiira mu kabenje k'ennyonyi bwe yagwa eya UPDF yaziikiddwa. Nyerinde owulire ebigambo ebibaddeyo, ogenda kubeera nga nabyo obitegeera bulungi nnyo. Kugambye nsobodde okuba nga mpakeginga amawulire gano. Jennifer Full-Figure yandifiira mu bintu by'atategeera. Atandise okweyisa ng'ow'ebyokwerinda yet nga si wa byakwerinda. Omanyi ezibuuka n'enzige, ebigambo ebyo mujja bijjukiranga. Tugenda byogera olunaku olwaleero tusobole okubeera ng'oba oliawo atubako ebigambo bye twongera okuba nga tumulungula. Frank Gashumba nabagambyeko dda nti yavuddeyo n'agamba oba oliawo ddala nga gavumenti ya NRM muli mu buyinza mukkirizibwa mutya okujoogebwa abantu abatali mu buyinza, ate bwe balijja mu buyinza ebigambo ebirala mbikuleetedde naye bimwononekedde. Omukulu amanyiddwa nga yeekolera tayimiridde alumbaganye bulungi nnyo omukulu Frank Gashumba. Ebigambo nno byonoonese n'abasiraamu bongedde okuwera. Abasiraamu bagamba nti mulekeraawo okutukwata. Bwe mubanga ku Pr.Bujingo era mujja kukwata abasiraamu mwandibadde mu munoonya. Byonna tugenda kubeera nga tubiraba. Munzikirize mbabuuzeeko nti mbaanirizaako mwenna gye musinzira okubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi ebyenjawulo. Omukutu oli ku DPTV Uganda and of course mbeera Sajjime abeerawo okubeera nga mbatuusako ebintu ebyenjawulo. Olunaku olwaleero tugenda kanyumirwa ge mazima. Kyenkusaba wa video yaffe like eyakatwegattako nga gwe mulundi gwo gusoose, genda maaso n'okubeera nga osubscribinga ku mukutu gwaffe eno ya DPTV Uganda. Njagala katono nnyo tuwummuleko mu kayimba kano, bwe tuvaayo buterevu twegatte katambi akasooka. Nasaliba mu Uganda era nkulidde mu Uganda nalulungi wakune gwange donde. Yasalibwa mu nze Uganda yange el'okujagala sasama wabula butonde. Kankula museko mama Uganda ekkula y'Afrika bwakedde. Tweyagalira eno bbona kyebalimira eri abatafuna kwebyo ebirungi Uganda byerina. Kwagala nnyo Uganda. Amazima gali nti Uganda tewali atajagala. Okumanya Uganda abantu bajagala ne bagifuluma ne bagenda ebweru w'eggwanga. Amazima gali nti ebibanyigiriza bingi ne Uganda yaabwe bagiina ku mutima. Wensinzirira okwebaza buli munna Uganda ng'oli bweru wa ggwanga wagenda kupatikana, wagenda kubeera ng'opambana naye ng'ofaayo okumanya ebigenda maaso mu nsi yo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Obwo bwe buvunaanyizibwa bwo. Tebakukyayisanga ensi yo kubanga bano bo bagenyi bagenda ensi bagenda girekawo ne bwe banaagikola ki bagenda girekawo. Njagala tugende mu katambi kano yemu omwana azza tukolera series eza firimu ya Pastor Bujingo eno gye yatuzannyidde efuuse lutaakome oba okitegeera. Njagala tusookeko mu katambi kano bwe tuvaayo buterevu tube nga twegatta ku mboozi endala tuyina mpitirivu. Yes, okay, neno katujirabe katunduka kosatu Full-Figure yanjulira abantu sinema vamu malala. Atandika butandika firimu star ye Bujingo
Richard yakafiridemu ekyo kyenyini kyayogedde sikiddamu ku luno Shaka collaborated with Mama Fango ne Fulufiga okutuusa kw'ekitundu ekyokuseto saagala osube kano kathofo following yita muno Fahadi Progabira abantu emberenge mu comment section bikaddama bye Dubai ne katateri kwetega mu kibanda nja kufulumya omwana w'omuntu leero tukalabidde Riyadi wa Guinness n'amakulu omutolosi bakaise escape from Pentagon accountability ekitundu kyakusato tosubwa abazanyi abamanyanga Franklin ono y'omuwandiisi wa sinema muzeeyi wa kazi Senkuli Pongo tumujjukire mu pati wanandu tuyazanya ng'omwogezi sako ne main character muyite chief and director of everything casting and production sako ne publishing nga simulala ye Bujingo yingiyongo mumujjukire mu pati wanandi tuyazanya nga dereva mukano kakati azanye ng'omukungubazi anti firimu sitatamala gafa firimu yino demugado bankubye empiso nyingiko kituufu tetuganya abasawo empiso bagimukuba naye ate laba obuzibu bebe kulu bwakwatirira omulwadde kwe bebe tomukwata nnyo mu kiwundu esasi lyamuyuziza omugongo omute wamu omulwadde weewulira abonda bono tosobola kumanya nti ndikira ebisago katumala okwetegereza naye omulwadde waffe naye muzibu wa kuwolereza ye nalinga atayuziddwa mugongo mulabe yoyo Geradi wafyufu muzibu gwe uyo mukyali gwebeka tusooke twetegereza emotoka gye bagamba ndi yasindulira ebyasi 15 gwe njagala kulaga mafya laba kye basoose ogikola yiyo few moments later gwe yona mpya tuko terina kalaga nti yakoneddwako yadda we kiraba eringa eva mu bond kiraba gwetukula laba emmotoka y'omusajja yonna enyirira eringa eva wakanaabe terinako yadde kasayi wabula script and casting director Mukambwe muko ku luno wuuyo omuwandiisi w'olugero Mukambwe muzi yenna atunulanga kadama misinze period wuuyo atunulanga ebbanja terikuwakanya byemulabye gwe obusungu buviira ddala kugumba yoyo yenna Mukambwe muzibu abulwa okuba omuntu awo uyo tatidde misana tuku mu lujjudde lw'abantu kale wano sigenda kusookawo okay ako ke katambi ebimu ku binyumidde mu katambi kano omusajja aleese drill n'atulaga bulungi nnyo nti bino ebituli by'emmotoka eno tebyabadde byamasasi singa byabadde byamasasi oba oliawo endabirwamu zandiyise naye ekiraga nti byabadde bya drill bapointinze bulungi nnyo nga babikuba ne layini okutulaga nti oba oliawo omusumba yabadde tayagala mmotoka ye eyonooneke temuzanyira ku mmotoka ye ampuliriza njagalawo tuveewo bwe tuba nga tuvuddewo njagala kubeera nga nkutwalako omukulu amanyiddwa nga Frank Gashumba yavuddeyo n'ategeeza nti oba oliawo ekibiina kya NUP kisusse okubeera nga kiyisaawo abantu abavuma abavoola n'okulaba nga eggwanga balinga be balifuga gano mazima NUP yefuga eggwanga kubanga abantu balonda President Robert Kyagulanyi Ssentamu bino tetwagala kutya nga tubyogera Bannayuganda basimba mu nnyiriri ne bakwata akalulu kaabwe kubanga ke basobola ne bakakwasa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'awangula ebintu ne bikyukira mu Electoral Commission ago mazima naye Frank Gashumba waliwo abamuwabudde kuba NUP bwadde batusiga ekifaananyi ky'okuvuma naye tetuvuma we reason them out tugezako kuba reasoninga naye olw'okuba nti abantu ba NRM amazima gali nti teba reasoninga bakozesa buyinza maanyi okwagala okuyisawo bye baagala fe tuba reasoninga babirabanga bivumo njagala tufuna akatambi kano abenale mboche batanzika wangi bo bennyini ate bali mu kwesimira bwesimizi ntaana lwansonga bwe kiba nti Gashumba yazze mu kuziika eri n'agamba nti kino byakoleddwa ku Pastor Bujingo byakoleddwa abantu ba NUP kugezaako kusirisa Pastor Bujingo na kumulanga nti lwakuba defendinga Museveni ne Muhoozi kitegeera bwe ne mutakimanya nti engeri gavumenti eno gye yagalamu okwononamu erinnya lya Kyagulanyi nga yerina emmundu yerina n'obuyinza ejja kutandika mmwe mwennyini obbatta abagiwagira ng'ekimanyi nti bwe mumala okufa
egenda nenya Kyagulanyi gavumenti Kyagulanyi yakoze eki ye yabajjeewo okitegeera okugeza nti wekiba nti ono omunnamagye yafudde mwabadde mutagetinze kwonona linnya lya Kyagulanyi ye yafudde obulamu bwe bwakoze eki bwavuddewo abaana ba NUP bakoze omulimu gwabwe ne bajja kuneeno ne babikula abantu amaaso nti ono yattiddwa mu ngeri bweti ne bweti okitegeera kati gwe abadde alowooza nti wamusse kwonona linnya lya Kyagulanyi oli obulamu bwoli bugenze yo gavumenti egamba laka Kyagulanyi yakoze eki isaidi ye Kyagulanyi yamusse ne bano bagamba gavumenti yakoze eki ye yamusse naye nga bo obulamu bwe bukoze eki buvuddewo nti gwe Gashumba akyogera leero tosobola manya nti enkya gavumenti esolokera negamba engeri Kyagulanyi engeri Gashumba ono gyalumba nnyo Kyagulanyi bwe tumugjawo bajja lowooza asaidi ya NUP yakoze eki ye yamusse gwe omala okufa aba NUP badde wano eno balagamba nti gavumenti ye yasse Gashumba ne gavumenti erage nti saidi ya NUP ye yassaani Gashumba naye nga gwe obulamu bwe bukoze eki bugenze tegera kati mutamu ekimanyi kimu ekyo nnyini kye muli mu kwogera mwe mwennyini muli mu kwesimira ntaana mulowooza mu linnya lya Kyagulanyi naye nga mwe mwennyini muli mu kwesimira ntaana okitegeera nasaalibwa mu Uganda era nkulidde mu Uganda nalulungi wakune gwange omukyala amanyiddwa nga Jennifer Furufiga amazima gali nti nga bwe twayogera twajjano tubagamba nti Pastor Alozias Bujingo bw'aba teyegendereza mu bigambo byayogera ajja kufuna obuzibu amazima gali nti ebigambo ebyo twabyogera ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'e12 omwaka oguwedde ennaku z'omwezi zaabadde 2 Pastor Bujingo oba firimu oba si firimu twalabye Masasi naffe twali tuwogera twayogera ku Masasi njagala otwala omukisa guno gamba ebigambo bino Jennifer Furufiga ayinza okuba ng'ayogeza butamanyi oba butategeera naye mbadde njagala abasobola omutuukirira obulungi bamubuulire nti Jennifer Furufiga yegendereze abantu batambula nabo bayagala okulowooza nti banne si banne ebigambo byayogera abikendeeze kubanga amaanyi galabika gamuwena ayongeredde ddala okulaga nti w'amaanyi okusinziira ku bigambo byavuddeyo n'ayogera n'agamba nti Umaru Kiseka eyo gy'oli si wala tusobola okubeera nga tukunonayo era naawe tutuukawo Jennifer Furufiga tonnaba kubeera wa byakwerinda katukkirize mu kifaananyi kyo oba ekisiikirize kye baakusiigira oba akatambaala akaddugavu ke baakuteeka mu maaso nti oli presidential advisor wandibadde okomaawo mu butamanya bwo abasajja bamaze okugamba Sobi nti si mukozi wa gavumenti kubanga talina appointment letter kati gwe atagirina wandibadde weesootinga n'omanya nti naawe bino bye bagenda okukola dekera okuwoninga abantu time egenda kutuuka ekiseera bakusuule bwe banaakusuula bano be bantu jojja togenda kubeera eyo lubeerera kubanga abaasoma olaba babasuula kati ate gwe ataasoma kale nno eyo gye weewanika kakkana empungu terya bire njagala ekyo kimanye b'otambula nabo bwe baba balangira Furufiga toli mulangira bwe baba nga bwe baakuba nabe emmundu basobola okubajjawo kati ate gwe enkukunyi gwe banakkolera ki njagala kusaba bw'onaaba ng'ofunye akatambi kano manya nti empungu terya bire gye weewanise kakkana otuuke ku levo yaabo bwe mwenkana kubanga olina ennaku naye gwe togiraba oli munaku naye gwe tokiraba wasemberera kumpi n'abalangira olowooza oli mulangira olunaku lujjakera ku makya omanye nti toli mulangira omanyize nabagamba nti omuntu nga gavumenti emukoze ekikyamu ng'agiwagira oba oli awo anyiiga nnyo okusinga nze Sajjime atagiwagira dwaki nti nze ebintu ebiyinza okunkolebwako mba mbisuubira kubanga sigiwagira naye oyo agiwagira abeera disappointed nnyo olw'ensonga aba tasuubira bigenda mukolebwako Jennifer Furufiga njagala muwummuze ebbali njagala kuwummuza ebbali Jennifer Furufiga njagala ne kano tukawulirize bulungi omukulu amanyiddwa nga lawyer amanyiddwa nga Malema Abiriizi ayina ekintu kyayogedde njagala wano mumpulirize bulungi Malema Abiriizi agambye nti ye yasoma bwe yasoma amanyi kye kitegeeza amanyi n'okunoonyereza amanyi n'okutunula ebuziba njagala owulirize wabaddewo saga ey'amasasi aga Pastor Alozias Bujingo niyo nzima nga we bamuyita omukulu wanaavuddeyo n'agamba nti tuleme kwewuddiisa na kwewugulaza nti waliwo abantu abeefuula nti bo bali mu ggwanga basobola okusalirawo buli muntu era n'ategeeza nti ye yagezaako okubaako komenti nga ye omuntu z'akola ku NUP
amasimu gaali mangi ne message nyingi nga ziva ebweru w'eggwanga n'agamba mu bakadaama n'abaana ba NUP abali ebweru w'eggwanga asinze kunokolayo Dubai n'agamba nti amasimu agaavaayo gaali gamutiisatiisa nga gamugamba weesonyiwe Kyagulanyi n'agamba omuntu omulala eyatiisatiisibwanga abantu yali Ismail Access Ichuli oba Jjajja Ichuli era n'amala n'abuuza Jjajja Ichuli ali luddawa. Jjajja Ichuli yakubibwa amasasi n'agamba ensonga eno tetugibuusa maaso olw'ensonga ne Pr.Bujingo abadde akritisayizinga nnyo NUP NUP mu nsonga eno. Malema Birizi alinga agamba nti NUP yesobola okukola olukwesese lwonna olukuba abantu amasasi balowoozese gavumenti nti yekoze eki yekikoze. Njagala tufune akatambi kano. Yes, just a few days back I told you that my analysis was concluding that the murder of Isma and Pr.Bujingo same by the same culprits. I'm now being confirmed by the police, which is saying that looking at the bullet cartridges for Isma and Pr.Bujingo, they are the same, they came from the same pistol. Even I was telling you that actually these are political assassinations and murders. These people are killing people because they disagree with Kyagulanyi and NUP. And I will normally tell you, we experience, especially me, I've argued several cases, I've read a lot. I've spent some time outside the law school and I've been arguing serious cases. So you don't take me for these levels of lawyers who only argue bail and others. We have the capacity to analyze circumstances. I was sharing the case of Awadde of Supreme Court, where it is being said that you don't, although there may not be clear evidence that we saw someone killing someone, but when you combine several factors, it enables you to understand that actually this person killed this person. This is what I've been doing. I've analyzed these things for some time. Because me, personally, I've been a victim of threats by NUP people, directly, especially those people in Dubai. They send you messages on Dubai number, they can say everything, they say we are now seeing you, we are seeing where you are, we can even shoot you if you don't leave Kyagulanyi alone. So I'm convinced that these people have now advanced. They have now advanced, now they have moved to a level of committing crimes and killing people. And they killed Isma. Isma was the biggest critic of Kyagulanyi and his wife on social media. All you see now, no more. Pr.Bujingo has been criticizing them. It was attempted. So don't take these things for granted. I'm just telling you, new people and Kyagulanyi people, just keep calm, just do politics. If you want politics, if you want war, that's a different thing. But we won't allow you to do crimes and then hide under politics. Okay, oyo ye lawyer Malema Birizi. Ampuliriza njagala kino mukiwulire bulungi. Malema Birizi y'omu ku balooya, actually ye lawyer ayina record mu Uganda ey'obutawangula misango naye ng'awaabye mingi. Yawaabira Ssaabasajja Kabaka nsonga za ttaka, n'awaabira Mwami Museveni butabana driving permit, n'awaabira Robert Kyagulanyi Center mu academic paper, najja azaawaaba emisango egy'enjawulo. Naye waliwo akabadi olunaku olumu ke nali ndowoozaako ne nkagamba mukwano gwange ne mugamba nti ono omusajja mumulaba olunaku lujjako era ku makya awaaba omusango, either awangula omusango ogwo afune ssente nnyingi, ayinza okuba abala ssente, ne bw'aliba tabala ssente olunaku lumu ajja kuwaaba omusango bagende bamuliyise ssente nga mpitirivu. Ono Malema Birizi. Ne mbagamba n'ekintu ekirala Malema Birizi kyakola, Malema Birizi amanya nti ono omuntu basobola omukola kino n'asooka awaaba omusango, okugeza yawaabira Gen.M7 Kayinyeerugaba nti atambula ng'ayogera ku by'obufuzi, ekyo kituufu kikyamu. Naye ye ekimukozesa kino nze ye ndowooza yange nti bw'akeera ku makya ng'awaabidde omuntu omusango gye guli eyo, omuntu omulala bw'ojja n'oguwaaba gwalimu embavu already yaguwaaba nga talina interest mu gwo, naye ng'aziyiza kkubo abalala abasobola okuvaayo bakole ki, baloope omusango guno. Okitegeera kati ye ke kalimo kali awo, naye olunaku olumu kali mukaayira. Njagala tube nga tumuvaako. Akatambi kenjagala tutunuulireko akalala ke ka Frank Gashumba. Frank Gashumba yagambye nti aba NUP olw'okuba Pr.Bujingo abadde kugamba
ayogera ku lwa Gen.M7 ne Gen.MK n'agamba nti ogwo si musango n'abantu abalala bangi bavayo nga boogerera NUP. Ekituufu kiri nti ife ndowooza katusooke tufuna akatambi kano katono nnyo tukategeere, then mbabuulire kiki ensi kye yeetaaga ku Bujingo. Teri awakanya Bujingo nti wagira omuntu gw'oyagala, nedda. Omuntu wa ddembe Bujingo wa ddembe okuwagira Gen.M7 ne Muhoozi, teri amugaana, ekyo tekigaanibwa. Naye lwaki abantu bayimiridde nga bapiininga Bujingo? Lwaki oba oliawo bagamba nti kyakola kikyamu? Katulaba akatambi kano bwe tukavaamu tujje twegatte ku mboozi endala. Bwe muba mwatiisizza Bujingo kyasirikire mwamutiikudde buki? Tekafembayo minisita ngende bavunaana Bujingo nti adifendinga NRM ne President Museveni ne bamulumba mbu adifendinga MK. Jesus, tulabye bannaddiini abasiibe wakyagulanyi nga bamusabira. That's the Uganda agreement to live in. Bujingo oba asabira Museveni amukole ki? Bishop omulala oba osabira Kyagulanyi mukole ki? Gwe lwaki onsalirawo gwe nnyina okukola ki? Okuwagira. Mu abaana bannuupu kambabulire bwe bamulowooza nti mujja kutiisatiisa fe temugenda tukola ki? Tutiisatiisa. Mu abeenaale babajooga batya nga muli mu buyinza. Kino si kitigiri. Maama wange yafumba ate ndyawa neiba. Abeenaale babajooga olwo muliva mu buyinza. Oba balina effujjo bweriti nga tebalina police post. Katonda bali bawa CPS tunansula ku nsi kuno. I can assure you. Bwe muba mulowooza mugenda kukola effujjo mututiise, tugenda kufiira mu ki? Mu Uganda. Okay, gwe wenna abuuza njagala kino kiwulire. Ensi teri mugaana Bujingo kuwagira Gen.M. Ensi teri mugaana Bujingo kuwagira Gen.M7. Ensi eri mugamba nti gwe Bujingo wobanga wagira Gen.M7 tosindiikiriza abantu balala abatamuwagira kulabika nga kugamba nti bo basiru. Era tekakusindiikiriza abantu balala abo kubagamba nti nabo bateekeddwa kuwagira gw'owagira. Nti bw'obanga oli musumba kola omulimo gwo gw'endiga okusumba endiga, buulira ekigambo kya Katonda, va mu njiri, va mu kuliisa enjiri eringa ekuba kampeyini. Ekyo kye bablaminga Bujingo. So tebamublaminga nti awagira Gen.M, tebamublaminga nti awagira Gen.M7. Nedda, ekituufu bagamba nti va ku njiri ey'okubuulira ebyobufuzi mu kyaki. Obeere ku njiri ey'okubuulira abantu, gwe ddembe lyo okuwagira omuntu yenna gw'oyagala. Ne kaakati gwe buli awagira opposition omulabanga musiru, olabanga kyakola kikyamu, era olabanga Gen.MK whatever ndibikoze bitya, bowuliranga era bw'olabanga abatuufu okukulembera eggwanga oba okufuga eggwanga, kuba bo si bakulembeze. Eyo kalakita ekyo kitiibwa tebakirina, bafuzi si bwe kiri. So kati ekyo kintu kye bagamba Alozias Bujingo niyo nzima, njagala kubeera nga nawo tuvaawo. Okay, njagala kubeera nga nkwongerayo. Bwe mba nga nkwongeddeyo, Abayisiraamu kimanyiddwa nti buli wabaawo enjege yonna eggwawo mu ggwanga balumba Basiraamu. Buli wabaawo ekiba kiguddewo mu ggwanga balumba Basiraamu. Ku luno Abasiraamu bavuddeyo ne bagamba nti guno musango temwetaaga kukwata Basiraamu olw'ensonga nti omuntu yennyini victim, omuntu yennyini eyabadde akubiddwa amasasi asobola okuvaayo bulungi nnyo n'ayogera abantu, kubanga ekisooka ye yandibadde yakwatiddwa dda. Abasiraamu ku luno beekubidde omulanga, naye bagenza okwekubira omulanga nga nakutegeezezza dda nti waliwo abooluganda babiri Abayisiraamu bo baakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 3 baakuba Pastor Bujingo nga 2 ne babakwata nga 3, era nga kube baakwata kwaliko Sheikh Musa ne muganda we baakwatibwa nga n'olunaku lwabadde lwajjo. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'agamba nti beetaaga bateebwe bunnambiro oba baleetebwe mu kkooti babuulirwe ki kye baakola.
kale nno njagala tulaba akatambi ka Sheikh ono bwe tuvaayo butereevu tubeeko ebigambo ebirala bye tweyungako. Kandabula abasiraamu nti mwe victims buli kigwawo mwe mba mukikoze naye ku luno kaŋŋambe abakulembeze b'eggwanga nti Pr. Bujingo Allah yamutaasizza n'abanga teyakoze eki teyafudde ebyabadde bigenda mu maaso byonna biraba bulungi yabirabye asobola okwa-identifyinga abakoze ebyo. Temukwata abasiraamu si be baakola bino. Njagala mbajjukize nti General Katumba Wamala bwe yakubwa amasasi yasigala mulamu era asobola okwa-identifyinga abantu abakola omulimu ogwo, naye it's so absurd, kyannaku nnyo nti temwamuwa hearing kubawa kyeyalaba. Mwakwata bukwasi basiraamu nga ne Sheikh Habib Maljan naye ali mukomera. Kuno temukwata abasiraamu, barakallahu fikum. Mukwate Pr. Bujingo ajja babuulira ebyabaddewo. Buli amasasi abasiraamu tutya. Kakati neewuunyiza Seka Salman gwe musajja mukulu wano, amasasi bwe gakuba omulamuzi Kagezi bayola abasiraamu nga balinga abayola enswa ne muyiwa mu kkomera, naye president recently yavuddeyo n'agamba nti abaakuba Kagezi babakutte bali mu kkomera, naye ate abasiraamu bakyalemedde mu kkomera mukyabalemezaayo. Ate bo bakolayo ki? Abasiraamu si baziba misango, wabula ebbanga lyonna mubawaayiriza ne mubakwatira obwereere. Ku luno temukikola kubanga kiswaza okuba nti mu eddiini y'obusiraamu mugiteekako obuntu obufaanana bwe butyo. Okay, muzeeyi amanyiddwa oba abadde amanyiddwa nga John Mukidi ngono yafiire mu nnyonyi gye nnakulaga gye buvuddeko eya UPDF namunkanga eyagwa mu bitundu by'eyo entoroko. Muzeeyi yaziikiddwa olunaku olwajjo. Olunaku olwajjo amagye gagenze maaso n'okuba nga munnange agagenda maaso n'okuba nga gaziika gaguze bulungi keesi ey'ebbeeyi ne bamuteekamu, wabula nga wano baakutte n'ebintu ebimu ku ebyo ebyabadde bisuubirwa ebyali ku nnyonyi, kuba baatugamba nti ennyonyi eno yali eyolekera bibira by'e Congo oba ali mu ggwanga erya Congo gye yali egenda ku mission ez'enjawulo ezikolebwayo amagye ga Uganda aga UPDF. Muzeeyi ono yaziikiddwa era ebifaananyi byogenda mu maaso n'okuba ng'olaba vidiyo eyo ye muzeeyi nga bamutwala bamwolekeza mu nnyumba ye ey'olubeerera asobole okubeera ng'awummula. Ab'eŋŋanda baasabye eggye lino lisobole okuba nga libakwatirako libayambe, era mu bimu bye baakoze bagambye nti bagenda kusooka babaweeyo okubalabirira, okubawa emmere oba ekyokulya okumala emyezi 6. Ne bagamba bagenda kubanga babasasulira ennyumba okumala emyezi 6 n'ebintu ebirala ebyokubabeezaawo okutuuka we banaazimbira enju yaabwe, kuba eno ennyonyi yagikoona n'esaanawo. Kale nno ebyo bye biva sayidi zeeyo. Njagala kubeera nga neeyo nkujjayo, bwe mba nga nkujjayo buterevu kankugatte ku mwana wa maama amanyiddwa nga yeekolera Itongwa. Yekolera Itongwa leero essira alisimbye ku Frank Gashumba omuvandumwe eyavuddeyo n'atugamba ffe abavandumwe tuba balwanyi, tetwategedde balwanyi muki, wabula nga yekolera Itongwa gwe mbikwasiza abimalirize. Mbaagala nnyo mwenna abangoberera. Tutambula ne Sheikh Ashraf omusomi wa dduwa, munoonyeeko ayina ebizibu eby'enjawulo. Njagala kusaba wa video yaffe like eyakatwegattako nga gwe mulundi gwo gusoose okulaba channel eno, ngenda kusaba genda mu maaso n'okubeera nga osubscribinga bingi atubeera nabyo osobola okubeera nga obyekkaanya era ng'obigobera. Okay, mu kiseera nga bannayuganda beebuuza ebibuuzo bingi, mu bibuuzo bye beebuuza ddala Pr. Rosias Bujingo asobola okukwatibwako, byonna nga bigenda mu maaso tumaze okitegeera oba twamaze okitegeera nti takwatibwako, wabula wulira bino.
okusinziira ku mawulire ge tugenda mu maaso n'okuba nga tufuna galaga nti Gen. Yoweri Kaguta Museveni yamaze dda okuwa brand new car eno emanyiddwa brand new SUV car after assassination attempt. Okitegedde byonna bigenda mu maaso naye Pastor Aloysius Bujingo amawulire ge tugenda mu maaso n'okuba nga tufuna gatulaga nti yaweereddwa dda emotooka empya mwe muli eyo abasajja bamaliriza mission yaabwe okitegedde bulungi kale mbalekedde yeekolera mubeere bulungi mweraba bagamba mu Bujingo kazannyo mupuli wenviridde Kampala nga poliisi emmotoka ekitute ku CID headquarters bannamawulire bagikole ki kubanga yo poliisi yo yeetaaga okujja mu mmotoka emaze obikola ki bye bigiyamba mwabenaale mu baani kirunda ekimu mwe temutusasula mwe mulya ssente ffe tudifendinga kati enaale munemukke bino mwe mwalibadde mubikola ki mwebase banyirira bambi ffe tumenyeka waliwo abagambye omuntu bamukuba bwatya amasasi n'avuga emmotoka nonsense ffe tuli bavandimwe tuli balwanyi ekyo kyona mukimanyi katugambe nti Uganda nseewa ebitongole ekyanya okukola ogwabyo ng'ekitongole kya poliisi ddala kitongole ekigambo kitongole kiva mu kigambo okwetongola nti police it's an independent institution esobola okukola okunoonyereza okwaya watali kutaataaganyizibwa yadde okwebuuzaako ku baawaggulu esobola okukwata omuntu yenna watali kutaataaganyizibwa yadde okwebuuzaako ku waawaggulu esobola okukola okunoonyereza okw'ekikugu kwonna awatali kutaataaganyizibwa yadde okwebuuzaako ku baawaggulu nti esobola okukwata omuntu yenna oba akolagana naani yo teyagala kumanya kubanga kitongole ekyetongodde esobola okukola okunoonyereza ku muntu yenna regardless akolagana ne Muhoozi oba ne Museveni oba ne Kataaha era esobola okufuula suspect yenna n'esooka n'emukuumira munda regardless akolagana naani katugambe poliisi ng'ekitongole ebadde erina okukola okunoonyereza ku Bujingo lwaki teyafudde ye ddereeva we n'afa Frank Gashumba ng'oleeta obujulizi ti ensonga lwaki ono teyafudde lwakuba nti Munyarwanda ensonga lwaki teyafudde lwakuba nti tuli bavandimwe ensonga lwaki teyafudde lwakuba nti ffe abavandimwe tuli balwanyi nti n'amasasi 15 agasindiridde emmotoka mwe yabadde ensonga lwaki tewali yadde lyamutuusizzaako buvune lwa nsonga nti Munyarwanda nti n'essaati mwe yabadde n'atuuka n'okukyusa ng'essaati oluvannyuma lw'essaawa 5 omusaayi ogufuumuuka ensonga lwaki tegukyafuumuuka era asobodde okutuula ku maziika okumala essaawa 5 lwa nsonga nti muvandimwe n'ebiwundu bye bye yafuna eby'amasasi agaamuyuza omugongo ensonga lwaki byakaliddewo ewatali yadde okubijjanjaba ewatali yadde okumudressinga ewatali yadde okumutunga lwa nsonga nti Munyarwanda nga poliisi nga ddala ekola bulungi ng'ewuliriza gasi yoyo ng'omuntu ayogera eri ekisiru kyona ensonga lwaki yasimattuse lwa nsonga nti Munyarwanda nga ne Saudi Arabia ewasibuka eddiini y'Obusiraamu singa emmotoka mwoli efuna amasasi 15 nga bw'ogamba naye ng'omu ku gwe wabadde naye afudde naye ng'abatuuze bakusonzeemu olunwe nti gwe wamusse n'ojja n'okola statement nti ensonga lwaki nze saafudde lw'amaanyi ga Allah kyokka nge Saudi Arabia yewasibuka Allah kaŋŋambe yewali Kaaba wallahi babeera balina okukukwata ne bw'onyumya eby'ekisiru nga ne Roma oba Isirayiri kaŋŋambe Yesu gye yava gye yasibuka bw'ovaayo n'okola statement ng'eyo nti ensonga lwaki baakubye amasasi 15 nze ne sifa lwa nsonga nti nze ndi mulokole nanaaba omusaayi gwa Kristo wallahi ya Mungu batandikira kuggwa okunoonya wulira ono ye kyaleesenga excuse nti ensonga lwaki muganda wange teyafudde kubanga muvandimwe kubanga Munyarwanda yensonga lwaki amasasi 15 temwabadde mulirye kubanga Munyarwanda yensonga lwaki ebiwundu bye byabuza watali kubijjanjaba kubanga Munyarwanda
eyabadde akyusa essaati buli luvannyuma lwa ssaawa 4 olw'okuba nti omusaayi gufuuwa ensonga lwaki tegukyafuuwa nga yasobodde n'okutuula ku mufu okumala essaawa 5 ng'ali bulungi ng'atudde mu katebe ewatali mukwatirira ewatali kweweta lwa nsonga Munyarwanda. Buli kye bakola beeroopa bokka, buli kye boogera beeroopa bokka. Bw'oŋŋamba nti Bujingo ekyamusimatudde lwa nsonga nti Munyarwanda lwaki ye Peter Bayinga naye baamukuba amasasi teyasimattuka kuba yali Munyarwanda typical n'okusinga Bujingo. Lwaki Peter Bayinga naye yafa? Lwaki Fred Rwejema baamukuba amasasi ye yafa ate nga yali Munyarwanda typical ne mu ndabika ne mu musaayi okusinga Bujingo? Lwaki Mucecezi? Lwaki Bakayumba Nyamwasa bonna baafa baabakuba amasasi ng'ate Banyarwanda typical n'okusinga Bujingo? Wabula Bujingo ow'Obunyarwanda bw'okweripa bweripinga tamanyi na watuufu waava mbwe ekyamusimatudde amasasi lwa nsonga nti Munyarwanda singa eyo yabadde excuse ne Peter Bayinga naye alibadde teyafa nga ebagamukuba Munyarwanda nti bamutonda ne bullet proof. Fred Rwejema kwegamba kati ffe Abaganda oba Abakabira endala Abasoga Abanyankole Abaki Abaluulu Abasaami Abadaama n'Abagisu tunyiige nnyo olwa Mukama tutondera mu mawanga ago kubanga amawanga ago galinako obulamu obulina limiti. Tuline ekkomo ku bulamu bwaffe bwe bagakuba gakuttirawo. Lwaki teyatutonda nga naffe tuli Banyarwanda? Kubanga kikakasibwa nti Omunyarwanda aba n'omubiri oguli amadi bulletproof body naye bakuba amasasi 15 gakubuuka oba gasobola okuyitamu gati mu lubuto ne gagenda ne gasaanyaawo oli akuli sayidi gwe n'osimattuka ate maama g'Omunyarwanda. Bye boogera byonna tebikwatagana kati n'obusungu balina bungi nnyo naddala ku ffe. Gwate lwaki tujja ne tubuusa ensi ku kawaani kaabwe? Lwaki mudduka nga teri abagoba ono ye mufu asoose okubeera ow'okwogerera nga firimu? Omufu abeera yeeyogerera oba ekyamusse kibeera kyeyogerera. Lwaki ono ye mufu asoose okubeerako discussion? Kwekyogamba nti Bujingo ayogedde nnyo okusinga Ichuli oba golooza Bujingo atudamejinze nnyo okusinga Ichuli mulyoke mugambe nti abanuupu tebaagala abagambako abanuupu tebaagala abagambako bwe baagakuba Ichuli ffenna twalumwa twagamba era ne tukola dots ne zitutuusa ku mutemu eyatta Ichuli nga yali ddereeva we. Lwaki ono ye ebibye birimu ebibuuzo bingi? Lwaki ono ye ebibye birimu ebiraka bingi? Ate kati mukutte empiso mutandise tungiria muleke embeera eriwe yeeyogerera okusinziira ku statement ze mwasoose okukola bwe muba mukakasa nti si mmwe mwasse omugenzi. Ekisinga okwewuunyisa bano abasajja balabisa bwe mwetegereza emmotoka ya Bujingo efaanagana bulijjo gye bakubya amasasi bulijjo ze bakuba amasasi. Temuli yadde nnyafa, temuli yadde ensalosalo, temuli yadde akabonero akalaga nti endabirwamu yeekanze wabula obubonero bonna obuli obulaga nti oli yakutte n'ayisaamu mpola n'obwegendereza. Kati kano kabonero ak'essimbalaala nti ne bakama be babadde akolera nabo baamukooye. Kabonero ak'essimbalaala kubanga emmundu bazirina babadde basobola okukuba emmotoka ey'amasasi naye gwe weebuze lwaki balekawo eminyaafa mu kintu kino? Bo bennyini kati be bamulabisa. Gwe kyogamba bo tebamanyi kyakukola nti oli oyaga nti bamukubye masasi nga twagala ozibiikirira musajja emmotoka tugyekubira amasasi oli yakutte edduliiru n'awomoggolamu ebituli. Kati kitegeeza ne gavumenti yennyini yapiikinze interest mu kusaanyawo Bujingo lwa nsonga nti ate nayo si nsiru nnyo kulaba bangi we basimbye lunwe ne bagamba nti gavumenti yaffe eno twagijja wala, gavumenti yaffe eno evudde wala, tetuyinza kukkiriza muzzibuzi kugisuula. Kati naffe katutandika omwerabisiza. Era Bujingo njagala okukakasa nti akakabonero akakoleddwa ku mmotoka yo giwummula ebituli bya drill wallahi kabonero akalaga nti bakkooye kubanga emmundu weeziri babadde basobola okumamirira emmotoka ey'amasasi ne baagizeemu tiyu nga tebalaga
gayingidde gatya era gafulumiddewa ne baddira obusaayisaayi oba bwankoko oba basalidde mu kamyu mbugwegwa omusaayi ogwayise ku mutto bannanga omuntu ayina omusaayi amasasi agakutuusa okutta omumotoka eyo yali badde erimu ekitaba ky'omusaayi naye obusaayi bulinga obw'enkoko bonna ate bulaga buli fresh ku mufu eyafa olwokubiri ne ku lwokutaano mbu babadde bukyali freshi Bujingo kati ne gavumenti etandise okukuba obusungu batulinako bungi nnyo buviira ddala ku ggumba lwa nsonga nti bulijjo batta abaana b'abantu ne begenda batyo naye ku mulundi guno twatutte omulimu gwa poliisi ate ng'era poliisi bw'eba ekola okunoonyereza ewuliriza amaloboozi okuva mu kamwa k'abantu etega amatu sayidi ne sayidi kano akamwa ne koogera neeyingiza nejjako byesengejja n'esuula nejjako ayogedde ensonga nega wano nale tusobola okutandikirawo kubanga yamba poliisi naye ekuyambe yeffe opposition yesoose okuyambako ku poliisi okukola okunoonyereza walowooza lwaki Fred enanga bino yabyebalabye mu ggwanga taliyo Museveni bulijjo buli lwe batta abantu avumirawo nti ezembizzi leero yagaanye okuvuma omuntu yenna embizzi kubanga embizzi entuufu eyasemudde omukuumi waayo ba driver waayo b'omukadde w'ekkanisa emumanyi era tonnawulira ku kigambo kya Museveni kyonna okuva omuvubuka oyo lwe yafa tonnawulira ku kigambo kya Museveni kyonna kitegeeza naye akimanyi kayina otafiire mwawulidde ebigambo bye yayogedde kitegeeza naye akimanyi Bujingo obubonero bwonna bulaga tetwogeza bukyaya tetukukyaweko ki watukola ki watuttirani tetwogeza bukyayi tetwogeza busungu bino byenkwogerako nsobola n'okubyogera ku wanuupu singa yaba akikoze kubanze ndi Munnayuganda ate ndi ttabaaza erina okumulisa abatalina maaso nabo basobola okulaba oba batasobola kulaba buziba nabo basobola okulaba Bujingo bino tetubikola lwakuba kukulwanyisa naye tubikola lwakuba nti ge mazima tetwogera bino lwakuba tukulinako obusungu naye tubyogera lwakuba nti kyekiriwo kiriza obagaana Bujingo wakuba omwana w'abendi essasi nkiddamu Bujingo wakuba omwana w'abendi essasi wakyaliwo possibilities mu kunoonyereza okwange kwendi mu kukola detective yeekolera itongwa wakyaliwo possibility ng'omukulu oyo yabadde ku ssimu n'omuntu atali wa MK movement bwe yabadde akyali ku ssimu ng'emboozi egudde amakerenda wakati mu kugiwunzika gwe yabadde naye ku ssimu kye yavudde amubuuza w'oyogeredde oba wetwogerera waliwo ani nti waliwo no mukadde w'ekkanisa omukuumi ate ddereeva wa SFC nti ekyokukola okimanyi bw'otamumaliriza akumaze Bujingo gwe wakubye ddereeva amasasi ng'era olina ky'ozibikira ky'atalina kwogera kaakati ebyokuddamu biri eyo abamutuma okukubega by'olina okwanikula biri eri abo abamutuma okukubega anti mbuzi lwefa lwemanyibwa nannyiniyo walabye omusajja engeri gye bamuziiseemu kyenkakasa obadde okimanyi nti si wa bulijjo gw'olowooza abo abamuziise bo bagenda kukutunuulira butunuulizi batyo oba abasindisa okumuziika bagenda kukutunuulira butunuulizi batyo fa mbu bagenda kukulaba bulabi bagambe nti yafudde mukwano embuzi lwefa era weeraliikirire tandikirirawo okweraliikira kuba akasiriikiriro ka Museveni kategeeza kinene buli muntu afa Museveni abadde agirawo embizi zino gw'obadde okimanyi nti Museveni ye muntu abadde akola tweet nga n'omugenzi tannakutuka kubanga ye amanyi ababa bamusse ekituufu abakimanyi n'asalawo akivugire mu mbizi nga kirumira lwe bamukuba amasasi Museveni yasimbula okuva Entebbe okugenda ku crime scene e Busega nga kirumira tebannamukuba amasasi era gabaga akavuga gati nga Museveni ali ku round about awe Busega awetakkirire wano ku Mityana Road then abranchinge ku Kyebulenga
n'avumira embizzi kwabiriga embizzi gwe weebuuze lwaki leero asirise kubanga bali bulijjo y'abatuma bayita embizzi leero weekoledde bibyo akasiriikiriro ka Museveni kategeeza kinene nnyo Zuku kaweeraliikirire Zuku kootyemu ssebo Zuku kootyemu Frank Shumba yagambye mbu bo be badifendinga NRM bali be balya ssente bali be banyirira bali be bagejja omukazi omubi gwe bakookerako ebigambo nti tomulabiraawo nno looya mulamba tomulabiraawo nno dokita mulamba tolirabira naawo linnaba byeri embiko naye lirina digiri naye omukazi omulungi oyanjula bwanjuzi nti girlfriend wange wow hello sisi hello Lucy hello kasiridda nga bamubuuzako kubanga face ye yeeyogerera obulungi bwe bweyogerera teyeetaaga kwokerako kigambo kyonna teyeetaaga kugambirako kigambo kyonna naye erikaze eri byoluba okulyanjula mu mikwano gye oyo ne girlfriend wange namata tomulabiraawo nno looya mulamba tomulabiraawo nno taata we yaliko mmeeya senseko kulubya tomulabiraawo nno be bannannyini kasino tomulabiraawo nno alina ebidiba by'ebyennyanja tomulabiraawo nno be badokita abajjanja b'emitima be twasigazawo mu Uganda nti okuggumiza akawandiiko obutakuvumira lintulyo olina oddikookerako kakati ne NRM lwaki oba ogiwolereza if it's a good government if NRM it's a good government ng'egavaninga bannayuganda very well lwaki oba ogidifendinga kitegeeza naawe ensonga lwaki odifendinga lwasonga mbi fe tewali adifendinga Kyagulanyi fe tulwana bulwanyi kutwala buki buyinza era zitojja kunsanga mu defendinga Kyagulanyi nkuke ejjembe kuba mumanyi ali clean mumanyi mukazi mboko teyeetaaga kwogerera so eyo NRM gy'ogamba nti nnungi ate gy'odifendinga then ogidifendinga from what era lwaki erina okukuwa ssente ng'olwedde eyo nnungi kitegeeza gwagidifendinga weetumiikiriza naye naye kennyini ogiraba nti erina okukusasula lwa nsonga ogidifendinga ebikolobero byayo ogidifendinga kubanga mbi ogidifendinga lwa nsonga nti tesaanidde ogidifendinga lwa nsonga nti mu butuufu si gavumenti ntuufu ya kicupuli ya kikwangala bannange mwe mulya ssente mwe mukola biki omukazi omulungi ne bw'otamukuba makeup asigala mbooko teyeetaaga makeup okusayina then NRM you defend them from what it's a good government era nayo nga bw'ogamba nti it's a good government noyimirya ku radio ya Balamu noga NRM nnungi Museveni mulungi n'abatabani be balungi ne Sale mulungi ne Maama Kataaha mulungi kiba kimala bumaze okugamba nti sigenda musasula kubanga tamaze osiga ekifaananyi tuli balungi ate ssente ansaba zaakinza omulungi bw'obasaba ssente baga ekitegeeza tuli babi atubba mu ssente naye akimanyi nti tuli babi you cannot defend an innocent guy tosobola era njagala ogendeko mu kkooti olabe balooye engeri gye bafaayo ennyo oyo kiraya nti gwe bafaako ennyo manya nkyali guilty afiiringa guilty era omusango yaguzza kyova olaba ateeka balooya ku pressure bamuyambe naye omuntu ali innocent buli kimu kyekola kyokka buli bujulizi obujja singa tewabaawo kukumpanya bulaga bulazi nti wano nedda eredde kooti adijaniddi mukomeewo olunaku bweruti ne bwerutera owekitiibwa omulamuzi n'atwanaga okusinziira ku bino na bino yeekolera itongwa ali innocent ne batta nga tewali kuwolerezebwa then gweowolereza ki mu byowolereza kitegeeza mulimu obutemu ensonga lwaki olina obusungu bungi ani ayinza odifendinga omutemu n'atasasulwa obubbi obulyake obukenuzi yensonga lwaki owanyiiga nnyo nga gwe tebakuwa ku ssente n'otuuka n'okugenda ekyayino gyeyo ekyuma ky'ogutishat mwokube Museveni tova ku main ate ekya n'ogamba muwoozi is a standby generator and tomorrow you see Museveni tova ku main oli mugwi wa ddala olowooza bo basiru olowooza bo tebategeera olese t-shirt tova ku main kya Mzee naffe twata omulembe gw'abavubuka kwasaamu emuke baba kulaba nti byokola bibagattako naye olinganga kajja bangu
Tunywera abantu tebasobola kutwala serious. Abasajja bano bayagala nnyo ichuli oba sijjaga abamwagala nnyo kuba tebaali musse. Bategeera nnyo omugaso gwa ichuli ng'amaze kugenda. Ng'asobola onnywera ku kigambo ki. Bw'agamba nti ngenda kwogera bwe ne bwe kiba kikyamu ng'akinywererako n'akufaananya nti ye mutuufu. Ono aba ati kubuuka oluva. Haffe tuli bavandimwe. Yere tukole tutya. Naffe tuli Baganda. Bamasaba Bagisu. Bawaisu Abasoga. Bababi Kyagulanyi Banyankole. Bani balina Zedriga Bengulu. Tukole tutya. Okutujjukiza ffe tuli bavandimwe. Ng'atokozesa lulimi lwaffe. Okututiisatiisa ffe ab'eggwanga ly'osinga olutaagala kozesa ku lwammwe. Tuli bavandimwe nga tomanyiiradde layini n'emu ey'oluvandimwe. Nga tosobola na kwogera lulimi lwo. Mwaba NRM. Mukkiriza mutya bana abanupu bajjoga nga mmwe muli mu buyinza. Enkyate najja n'agamba nti nupu ya Museveni Bobi akolera Museveni. Ate ka tuyagala kuttisa ab'Oluganda bette. Oyagala ab'Oluganda bette. Bobi akolera Museveni. Nupu ya Museveni ya opposition. Ekyasinza okubeera ennafu obutateeka Museveni ku bunkenkerero yavuddewo mubakkiriza mutya okubamanyiira. Ffe abanafu. Ffe tutuuse okutuusa ab'omu gavumenti n'aboogezi baabwe ne batuka okuyimirira ku mirambo gye bettidde ne batusongamu olunwe ffe abanafu. Ffe abatalina kye tuli. Ffe abatalina maanyi. Bobi akolera Museveni ffe ab'Oluganda oyagala bettiŋŋane. Nupu ya Museveni ate Museveni ateba nupu abazzukulu baabe sayidi eri ab'omu lujja olulala. Boogeze nnyo bali lwaddaaki ne boogera amazima. Omulimba ye muntu asobola okwerabira kyayogedde kubanga kyabadde kya bulimba tekyasitinkinze mu bwongo bwe kukimanstaringa. Yensonga lwaki mulimu n'ebituli mu nfa z'ono kubanga si ntuufu. Kyemwogera kyawukana nnyo ku kyamusse kyovula mudda abaada mubukano mudda wali naye omuntu ali ku mazima kyeyayogera mu 99 aso kiddamu kati. Omuntu ali ku mazima kyeyayogera ku mulembe gwa Amini mu 71 aso no kiddamu olunaku olwaleero kubanga gaba maki. Bobi akolera Museveni. Nupu ya Museveni. Opposition esoso kwangwira Museveni era teina kyeri. Then no yimirira mukkiriza mutya bano okubajooga. Ate ffe abanafu tujooge bakiri maanyi. Batucrashing engeri gye bali mu buyinza. Madimanyi tubulimu ffenna. Bobi waba akolera Museveni nga ne nupu ya Museveni naffe tuba mu buyinza. Ate bakurashinge baganda baabwe ab'omukago. Musiriwaze ngabo naye nze yekolera itongwa. Sinatuuka kusiriwazibwa bantu nga mmwe Afranka Ashumba naye nga mukkirize nti buli kye mukola mwongera kukunama. Ate mukuname ng'ennyuma mwalongoosezaayo naye waliyo fiisezi. Nze yekolera itongwa. Mpozi nga sinnavaawo nga sinnakwata mu kajjako. Hirudamani enkyanzija. Omanyi basajja mmwe kambabuulire. Ffe omalako omwezi nga tulabadde lwataano. Era ennaku z'omwezi si 6 ne renti ewange tannasasulwa. Naye ndi contented kubanga mmanyi kye nnayingira. Buno bulinga busibe. Obusibe si kwejjaaka. Obusibe si kwejjaaka. Era bino bye tuyitamu olunaku olwaleero bye bitusindikira ne tulemeza mutusobola okugendako mu Uganda empya tubeere bulungi ffenna tuddizibwe eddembe lyaffe nga ne tukyapakisa nga tuzimbye ffenna. Sifaayo oba leero ennaku z'omwezi mmeka sinnasasula renti. Ennaku z'omwezi 6. Wi-Fi tekuli ndi ku buddata. Amasannyalaze baagaggyeko nzigudde kateni kwempeerereza ku kitangala kyansi. Hirudaman muli ku musaala gwa bukadde 3 muli ku bukiiko muli a sente
ate mwebaluvu tukeno okulaba omukulembeze wange mukamumanyire enchanzija njagadde bino ebya Bujingo nsooka embiwunzike kubanze bwemba ntambula olugendo nsooka kulukusa nakulaba ku lwakusa nenga kanjira mu mutereka tolowooza nti nakuta oba nakwerabira enchanzija mwe tubakoyo okuvugira emmotoka mu musaayi gw'abannammwe tubakoyo okulya ssente mu baana baffe basibwa baganda baffe tubakoyo okulya ssente muffe abali mu buwaŋŋanguse muli ku Gen.M7 mulya kyokka nga omusajja yabawazi kadi ne mugenda mulyenga ssente buli mwezi ffe guggwako nga tolina kolaba mu nsawo naye nga teffe tukole nnyo ffe kalogoyi okudifendinga ekibiina oba okukuuma ekibiina tusobole okutwala obuyinza ate nga mmwe mukyagala okidistractinga okisaanyaawo irudamaani kiyaga hirale eyalugudde yaggulanga nkubuulira